Nebuza kati omwana wasibye waaki? Kale omwana wamusibye ate n'okwata n'oli omulala naye n'omusiba omwana oli ayina studio studio abadde akoleramu abaana emirimu emirala abadde ayamba abaana okudevelopinga ebitone ebirala si nti ono eyazzeeyo buli ajja yajjayo n'olwo oluyimba bwe lutyo. Waliwo abalala ababadde bajja mu studio eyo n'ennyimba endala. Naye ggwe mu kkoola yeeyo tokirowoozangako kintu kyonna kirala kyonna tozimbangayo na kanisa tozimbangayo na kanasale. Omwana yeeyiyiza ataddewo studio okoze decision. Naye nga tunoonyezza wa gye kivudde kyokka ng'ate ensobi eri ku ggwe. Iyii! Education system. Abaana n'ebyo byennyini omwana okuproducinga owandibadde omuwane credit kubanga gwe tosobola kulowooza kweditinga kantu konna. N'ekifaananyi kyo tosobola kyekuba bw'oti ku ssimu gw'ayambadde kkoola eyasoma ekyabali. Okutta omwana omusibi omwana abadde ku contribution y'ensi gwe wanditudde naye n'obuulirira obubuulirizi. Lwaki tetwebuuza bintu? Lwaki tukola decision olw'okwogera oluzungu n'osiba empale n'ogituusa eno? Kiki ky'okoledde ensi? Ogisavinze mu ngeri ki? Olw'okuba oyambadde kkoola? Olw'okuba oyogedde oluzungu okoze ekyabali ne tulowooza nti kyakabi ne bakuwa pozisioni? Kiki ky'okoledde eggwanga? Abaana obazimbye mu ngeri ki okuggyako okubajja ku mulamwa, okubajja ku musingi? Mmwe mugubadde mugufoosinga bano abasajja gwe baleeta ne batusimira nti tuzimbire okwenju nga ne kye tuzimba tetukimanyi, tetulina na ba architecture bazimba nju bwe zityo, tekiri na mufu. Bangambe naki? Biruma yakutta omwana amusibi. Kati omwana ababadde bamuleetera emirimu, ababadde bajjirawo okuba abadde akolera okukulaakulanya ebitone byabwe bagendagenda wa? Ka studio keo kajjeewo. Nti omusalidde emyaka 10. Uganda kiki nammwe? Kiki? Omwana tuula naye omubuulirire kubanga ate bw'omuna omu tomusomese mulage ekyaffe okale omwamusibye nti bya buwangwa byaffe. Kimulage kimusomese toddangamu kikola. Kati omukutte omusibye kyokka ate oyongera kusomesa kyabano ate omugambo ekyaffe olina kiko tokimulaga nayo ngeri gye kirimu. Tokimulaga tokimusomesa. Ekyaffe tokimusomesa. Naye omugamba kino. Ate omulumala n'omugamba tulina ebyobuwangwa. Halo? Nzijukira recently nali ndaba gundi speech ya interview ya Mr. President. Yeebuuza omulimu gw'aba Professor Makerere gwe guliwa naye yennyini ng'ali confused. Takitegeera kikiba ki? Makerere ekola ki? Buli mwaka neefulumya William Street na Kasero. William Street na Kasero beefulumya. Kati abaana bwe batandika ate okukola ebicupuli ng'ate nagwo musango. Abaana bwe batandika okuba obutayimbwa nagwo musango. Gy'oba gruminze tobasomesezza kintu kyabwe kye balina ngeri gye balina kifuusafuusa kifuuke. Obasomesa ekyabaano gye batabeera tebalina na imagination. Lwaki tobasomesa ekyaffe? Bakifuusefuuse kifuuke. Kati bakoze ekyabaana ate obasibye.
sogera ku gundi ku kayihuro banjogera ku president njogera ko uyo musajja na ministry of education ngasuguliwa dala chichi rachite tusomee chafe nitu chifusa fusa ni chifuga nze buchanga mbira uo buchanga mbira uo sija kulimba buchanga mbira uo ekintu kye nagalabako ekyakolebwa Uganda ngataba kikoze tebatukanga ku university na kiraba wa Musa Bodeka twe bine bisigadde mpulira biwulire bannange naye omuntu eyafuusa fuusa ekintu yali Musa Bode ekatwe twamuvuluga twakola ki bine nzine ngatto zekatwe zino zekatwe naye nga kyali kyaffe waffe yakikoze owaffe bw'akola ekintu tumunyooma mu kifo ky'omuwagira akifuuse fuuse kikyuke tulekerawo bannamu okwenyooma tulekerawo okuwaana ekyabalala omwaka oguwedde nalina project ne designer Latif eka ntuuka eka tuline Latif owaffe n'atunyooma owaffe n'atuvuluga nga tukola ekyaffe mu kifo ky'okusapootinga Latif nze nvudde gye nvudde eno ngenza okusapootinga Latif kubanga akola ekyaffe ate ng'ekintu kyakola kirungi kubanga bano bakyagala baasamaalirira ate tujje tugenderera ekintu tukitegeere nti bwe tunaakola ekyabano buli lwe tukireeta wano tekiba kipya gye bali so ng'ate ekyaffe bwe tukireeta ne tukibalaga wano hohoho kipya bakyagala kati omwana yakoze panado bano gwe bakolera bano bo tekyabatutte nga kyamaanyi nnyo kubanga wano kikolebwa era bw'okimulagaga okay. Oh, this Uganda girl. Yeah, she's good. Ajja kitunuulira omudaaki tekijja mwewuunyisa kubanga ayina ne red light wali. Ayina n'amabaala g'abasiyazi. Wegali mu Amsterdam. Yeah. Awaka najja mutwalayo ko mulage. N'amabaala gali so good g'abasiyazi. Mwe gali mu Amsterdam, aina ne coffee shop wali. Abanywe njaga bajinywa alali. Ne bali ndala wenziri. Understanding kuchiva. Era bwono omulaga ekyo tekigenda mwewuunyisa kubanga kikyabwe. Akiraba si kipya. Naye ate ffe kye tubasomesa. Ate abaana bwe beekoona ng'ate tubabonereza. Ng'ate ffe tubatutte mu gundi tambulira awo. Atambuliddewo yeekoonye ate kati omubonereza. Tyatambudde bubi. Mu kifo ky'ote ky'omusomesa ekikye, okimwogerera bwogerezi nti ffe tugina kino na kino. Takimanyi! Okyogeredde bwogerezi. Ate wali eri mu bw'aba akigira, ogamba sitaani. N'omuyita sitaani. Engoye ezaffe, genda mu masomero olabwe abaana nti luno lubugo olabe bwe bagenda okudduka emisinde sitaani tuzze tubalaga ekyo olubugo sitaani bids zino ensimbi enganda nze kano bambuuzaako dda bakuteera mu ddagala ki sijja kulimba bakyali bange ne bambuuza kano bakateera ka ekirabika eddagala lye liri omwo sana de canción de nenzinamu kulamu
wajisera Domu sikitamu sana Mze sitalosi Sitalosi